الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وشتي الله سبحانه وتعالى تمويبزا أتكونانيزا مجفوشينو echebbeeyi ku lunaku olw'ebbeeyi okubeera nga twejjukanya agamu ku mateeka ge n'omusomo gwaffe gwe tutambuza obwedde okuva ku makya nga guyina unwan eri am egamba nti innahum fityatun amanu birabbihim. Basheikh abavuddeyo waggulu we tugenda okubeera nga we bakomye we tutandikira n'omusomo gwaffe ogugamba nti almadkhalu fi sinaati nial walmuntajat aljaldiya, okubeera nga tufuna introduction oba ennyanjula kukola oba okubeera nga tumanufacturinga engatto ezambalwa mu bigere oba ekimanyiddwa ng'engatto n'ebintu ebirala ebikolebwa mu maliba kye tugenda okubeera nga tutunulako insha allahu tabaraka wa ta'ala. Ekisookera ddala ekigambo sinaa okukola oba okumanufacturinga abamu bayinza okukiyita okuweesa, kullu ilmu au fanni marasahu linsan hatta yakuna mahiran fihi, kyekintu kyonna kyonna omuntu kyaddiŋŋana okukola paka ekiseera we kituuka n'agambibwa nti mukugu oba n'abeera nga akikuguseemu ng'asobola okukikola nga tekimutawaanya oba nga tamaze kubeera nga akirivayizinga oba nga kimutwalira obudde nga buwanvu. Ng'omwo nno mw'otwalidde abakola ebintu byonna byonna bye bayinza okubeera nga bakola nga abakola ebibajje ng'entebe eno gye tuliko b'emmeeza, abakola enzigi nga bazookya, n'abakola ekintu kwe tugenda okubeera nga tusinga okuteeka essira ebikolebwa nga biva mu maliba. Era baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala omukozi yenna ow'ekintu akijja mu kubeera nga ekintu ekyo tekibaddeewo mu kusooka naye n'abaako ekintu kyatandikiddeko okubeera nga akikyusakyusa deni oluvannyuma ne kifuuka ekyo kye tuyinza okubeera nga tulabako, nga w'oyinza okulaba engatto nti yava mu ddiba. Eddiba lyavaawa? Eddiba lyava mu nte. Ente yavaawa? Allahu subhanahu wa ta'ala yagitonda. So olaba ati byonna byonna entandikwa yaabyo biva eri ow'ekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala, then ne bijja paka ku stage omuntu w'asalira ekisolo n'akijjako eddiba, eddiba n'abaako engeri gy'alikyusakyusaamu, then n'abeera ng'akikolamu ki? N'abeera ng'akikolamu engatto we tugenda okubeera nga tutambulira. An-ni'al huwa al-hidha yalbis. Ekiyitibwa an-ni'al kyekika ky'ekintu ekyambalibwa bilqadam, ekyambalibwa ebigere byaffe oba kye tuteeka ku bigere byaffe okubeera nga kibyawula wakati w'ekigere n'ettaka, okubeera nga kikuuma ebigere byaffe okubeera nga tebirinnya ku ttaka. Waqad bawwaba imamu muslim fi sahihihi, na imamu muslim yabeera nga mu kitabo kye ekya hadithi yaleetamu omulyango ogumanyiddwa nga bab istihbab labisa an-ni'al, okubeera nga omulyango gw'okubeera nga ayagazisa
abantu obokubeera nga atwagazisa okwambala engatto. Era wama era nagenda maaso najuletera hadithi nga ya Jabir radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu qala sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi sallama yaqul fi ghazwat ghazawnaha yawiro mbaka muhammadi sallallahu alayhi sallam gagamba muzimu kuntalo zebalwana gagamba nti istakthiru minan ni'al muberenga muyikiriza nyo okuberanga muambala engato fa inna rajul la yazal kubango musajja obo muntu yenna la yazalu rakiba man ta'ala omuntu yenna yenna abanga eyebagadde ekyebagalwa ebbanga lyamalanga ayambadde engato obanga ayina ekintu kyatadde mu kigereke oba mu bigere bye. Qala ibn Hajar fil fath na imam ibn Hajar fil fath na yatu gamanti ay annahu shabihi birrakib fi khiffa al mashaqqa wa qillati ta'ab okubeeranga omuntu yenna singa abeeranga ayambadde engatto oba ekintu kyatadde mu bigere waba atambula kimuyambako okubeeranga kikendeeza ku bizibu bye yali sanze mu kkubo omuli amagwa n'ebicupa oba n'ebiti okubeeranga bimufumita ne bimulemesa okutuuka gy'alaga oba ne mbeeranga bimuyimirizaamu mu lugendo lwe n'atatuuka mu budde. Kale nabbi sallallahu alayhi wa sallam naye kyava atukubiriza oba akubiriza abaswahaba okubeeranga bambala engatto. Era mu hadithi eyo tujjamu timumpisa oba mumpangala ya nabbi sallallahu alayhi wa sallam mwalimu lubisa ni'al okubeeranga ayambala engatto. Era okwambala engatto tujjamu tinkola munkola nabbi sallallahu alayhi wa sallam ze yatukubiriza okubeeranga tuzeekwatako oba okubeeranga omuntu awangala nga mu buwangaazibwe ayinamu kye bayita engatto zimuyambeko okutambula ogenda yonna gy'ayagala ogenda okusoma ogenda okunoonya riziki ogenda okusinza Allah n'ebintu byonna byonna ebirala. N'ekirala al isti'ana fi safari bin ni'al okubeeranga oba ogenda kutambula kya musunna okwambala engatto nova ewaka ng'ojja ku ssomero novaawo nga oyambadde engatto. Lwaki? Kubanga mu qawaid alfiqhiya muli mu qaida egamba nti ma la yatimmu alwajib illa bihi fahuwa wajib ekintu kyonna kyonna ng'ekyobwetteeka tekisoboka kubeera nga kituukibwako okujjako nga kimaze kubeera nga kikolebwa nayo kiba kifuuse kyatteeka. Makulu nti okuva ewammwe n'ojja ku ssomero okunoonya irimu kyatteeka eri omusiraamu naye otambula otya okutuuka ku ssomero oyita mu kkubo mu kkubo oyiseemu otya mulimu amaggwa mulimu ebifumita n'ebintu byonna byonna ebirala kati olaba woyambala engatto kigenda kukuyambako okutuukiriza okusoma kwo naddala wonaaba oyambadde engatto nga nnungi ng'omuntu agikoze mukugu kijja kukuyambako onaaba otambula mu kkubo n'obaako ne w'olinnye eriggwa terijja kufumita. Naye singa oyambala engatto nga si nnungi eriggwa ne likufumita ajja ku ssomero ojja kusibira mu ddwaliro si bwe kiri? Era singa onaayambala engatto ng'eyagikoze si mulungi engatto weenaavaako soole ng'obadde ojja ku ssomero onaatuuka ku ssomero mu budde? Tojja tuuka mu budde, bayinza okukukwata leeti. Sinakindi okugamba nti komawo enkya oba kera olunaku lw'enkya, naye nga kivudde ku ki? Kivudde ku kkubo erikutuusa okugenda okufuna ekyo ekyobwetteeka, nayo kiba kifuuse kyaki? Kiba kifuuse kya tteeka. Kale okubeera nga tusoma irimu eno abamu muffe ne tugikugamu oba ne tubeera abakugumuyo mu kkola engatto ngaffe abasiraamu kyagalwa nnyo kubanga
nkola mu nkola z'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Era Allahu azasmu naduga mu Qur'an suratu Baqara aya 195 tiwala tulqu bi aidikum ila tahluka. Allah natugamba temwesulanga, tetwesulanga mu buzibu, tetwesulanga mu buzibu, nga tulaba, nga tutegeera amakulu nti tetwetekanga mu mbeera ky'okulabirako okubeera ng'ova gy'ovudde n'ojja oba oliawo ng'ojja otambuza bigere ate okimanya ekkubo ly'ogenda oyitamu siki, ekkubo si ddungi, ng'ate olina obusobozi oba olina embeera eyeetuusaako ki, eyeetuusaako engatto. Naye engatto eyo ogenda gijja wa? Engatto eyo ogenda gijja, ogenda girindirira etonnya okuva mu ggulu wanji? Wabula wateekeddwa okubeerayo mu sosaate yaffe abasiraamu abantu nga balungi abakola ebintu nga ki, abakola ebintu ng'engatto bituyambeko okutambuza obulamu bwaffe okubeera nga tetwesuula mu ntata oba nga tetwesuula mu buki, nga tetwesuula mu buzibu oba nga tetugwa mu buzibu. Ekyo kigambo ky'oweekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah natugamba nti wahsinu inna Allaha yuhibbu almuhsinin, tubeere nga tulongoosa, Allah ayagala nnyo abaddu abalongoosa. Era oweekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala nabeera nga atulagira mu suratu al ankabut aya ya 17 natugamba nti fabitaghu inda Allahi rizq, tubeere ng'eri Allah gwe tusaba okubeera nga Allahu subhanahu wa ta'ala atugabirira. Wa'buduhu, tuberenga Allah tumusinza. Washkuru lahu, ate Allah subhanahu wa ta'ala tuberenga tumwebaza. Mu aya eyo kike tujjamu, tujjamu okubeeranga iqtirani rizq, okubeeranga Allah subhanahu wa ta'ala yabeeranga fi hadhihi al-aya, Allah subhanahu wa ta'ala yabeeranga aliranyisa okunoonya ebyokulya n'ebyokunywa n'ebintu ebitubeezaawo bil ibada, n'okusinza oweekitiibwani Allahu subhanahu wa ta'ala. Ng'omu ku basheekha abakulembedde waggulu, tugambe sahaba omu yayagala okubeera ne nabbi sallallahu alayhi wa sallam mu jjana, n'amugamba nti yitiriza nnyo okubeera nga oteeka ekyenyi kyo ku ttaka. Yali asobola nabbi sallallahu alayhi wa sallam oboolyawo okumugamba nti nedda ojja kubeera nange mu kina, naye yamuteekerawo kyagenda okukola okubeera ng'asinzaani Allahu subhanahu wa ta'ala. Nabwekyo ne riziki nayo tunoonya nnoonye ku ebyo Allahu subhanahu wa ta'ala byatuteereddewo nga byaki, nga bya halaali oba tuli ffenna. So sigamba nti riziki Allah agenda kubeera ng'atuwa riziki tegenda kukabusi kuva mu ggulu, wabula tuteekeddwa okubeera nga tuginoonya era nga Allahu subhanahu wa ta'ala we yabeera ng'agirinaanyisa n'okubeera nga tumusinza. Era wala Allahu subhanahu wa ta'ala n'atugamba mu Qur'an suratu al-jum'a idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'a fas'au ila dhikrillah wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun fa idha qudiyat as-salah fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Wemba mazo kusala Allah abakowo dogendo kusala swala ya juma, na iwe mba mazo kusala musasane munsi, mugende munsi, mukomewo muberenga munonya ebyokulya obanga munonya rizqi za mwe. Al ibtigha, ibtigha al fadl, okuberanga tunonya ebirungi warada fil Qur'an limaana atijara, okunonya ebirungi mu Qur'an kyajjanga mu aya eyo nga kitegeeza okugenda mu by'okusuubula. Tumaze okukola ki? Okusaala. Bwetuba tumaze okusaala tujje mu ki, mu nsi muziki, tukole ki? Tuveemu tujje wabweru tubeere nga tusuubula. Ebimu ku bintu abantu bye bagula nga bagenze okukola hijja kiraga bukulu bwa kubeera nga tufuna ekyokulya. Naye mu bimu abagenze okukola hijja bye bagula, mwana wattu kizibu nnyo omuntu okugenda e Makka nga agenze okukola hijja
nata yambala ngato ntegereka engato za agendera musibwe kiri waba agenda okusala naba akakasana kanji mu makka atambulira mu ngato so sigamandi za tambulira mu kasana berenga omusala gukola ki bunjo ja kubanaze kusinza Allah eri waguru Allah tuganye okwesula muki okwesula mu buzibu ngatukola ki kadi ekintu kyonna kyonna ekikwangu izo okukola omulimu gwa Allah omulungi nakyo kiba kiki nakyo kiba kirungi era yakikoze akifunamu empeera mu maaso gaani ebbanga lyamalanga yakikoze n'akirongoosa nga niya yayagala Allah subhanahu wa ta'ala amukole ki ayagala okiba Allah subhanahu wa ta'ala Allah aberenga amusiima era Allah subhanahu wa ta'ala weyayatubuulira ku ayati ez'okubeera nga tukola hijja wansaawo ayo okuvanga ku bibiri paka ku bibiri mwemu yagamba mu bantu mulimu abanoonya oba abasaba owekiba Allah subhanahu wa ta'ala nti rabbana atina fi dduniya wama lahu fi lakhirati min khalaq baagala Allah abawe obulungi mu nsi naye ate nga mu maaso ga Allah tebayinaayo kaki tebayinaayo kalungi amakulu nti byonna byonna bye basuubula bigenda kukoma kuno kuki kuno ku nsi bagaggawadde bakoze eki naye ate Allah n'agenda mu maaso n'agamba nti era mu bantu mulimu abagamba nti rabbana atina fi dduniya hasana wa fi lakhirati hasana waqina adhaba annar mulimu mu bantu abasaba okitiibwa Allah abawe obulungi muno mu nsi kitegeeza nti naffe twagala okufuna obulungi muno muki obulungi tubufuna futya mu nsi nga tufunye ebyokkola ne tujjamu akaki akasente oluvannyuma akasente ako ne katuyambako okugulamu engoye ne tuzambala tulaba Allah subhanahu wa ta'ala wadugamba nti khudhu zinatakum inda kulli masjidi okubeera nga Allah subhanahu wa ta'ala tugamba tweunde tuberenga twambala engoye nga tujja okukola ki nga tujja okusaala engoye zivaawa omuntu amala kukola n'afuna ki n'agula ekkanzu n'ayambala n'abikka obwereere bwe n'ayimirira mu swala n'akola ki eswala eyo tesobola kutuuka okujjako ng'obisse obuki ng'obisse obwereere bwo kati kitegeeza nti mu basiraamu ngaffe tuba twetaaga oba tuba tulina okubeeramu ne baganda baffe abakuguse emirimu ng'egyo omuli okubeera nga batunzi batunga ki batunga engoye lwaki bazitunga zituyambeko okusinza owekitiibwani Allah kuba zituyambako tukkiriza ekyetteeka kyetwagambye waggulu nti maala yatimmu lwajibu illa bihi fahuwa wajibu ekituyambako okutuukiriza ekyetteeka nakyo kiba kifuuse kyaki nakyo kiba kifuuse kya tteeka gye tuli kale okusaba Allah atuwe obulungi mu nsi ne Allah okubeera nga atuwe obulungi oluvannyuma lw'obulamu buno obw'oku nsi era Allah atutaasa omuliro tuteekeddwa okubeera nga tulina bye tuteekawo ku nsi nga tunoonya ebirungi mu ebyo Allah subhanahu wa ta'ala bye yatuleeterawo ku nsi amakulu nga tusuubula ne tufuna ebitubeezaawo mu bulamu bwaffe obw'oku nsi era baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala owekitiibwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam yabeeranga atenda emmere oba ekyokulwa ekyokulya ekifunise ekisinga okubeeranga kirungi nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam n'agamba nti ma akala minkum ta'aman fi dduniya khairun lah tewali omu muffe alya mmere nga nnungi kuno ku nsi esinga emmere ebeeriiriddwa min ayakula min amali yadi ng'ali emmere esinga obulungi ng'eyo omwana adamu gye yeekoleredde n'emiki n'emiki n'emikono gye n'obaako omulimu gwonna gwonna gw'okola oba oli mutunzi oba oli mukozi wa ngatto oba oli mubazi oba oyo kya byuma n'emirimu gyonna gyonna emiki emyano gyamu ekyo Allah subhanahu wa ta'ala kyatugambye nti fabitagu inda allahi rizqa nojjamu rizqi yo Allah gyakola ki gyeyakuteekera teekera naye ng'okozesa mikono gyo Allah subhanahu wa ta'ala rizqi eyo mwana watto abeera nga ajagala nnyo eri oyo yenna yenna omuddu abeera asobodde okubeera nga agifuna era Allah subhanahu wa ta'ala omwana adamu oyo ebbanga lyamala nga akikoze kwagala kubeera nga afuna obutebenkevu asinze owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala Allah aba ajjamuwaamu
obulungi era baduba Allah subhanahu wa ta'ala nga tugenda maso n'omusomo gwaffe okubeera nga Allah subhanahu wa ta'ala tugamu suratu al-furqan aya ya 20 Allah gamba nti wama arusalna qabilaka min al-mursalin illa innahum la ya'kuluna at-ta'am wa yamshuna fil aswaq ti Allah subhanahu wa ta'ala tayatuma babaka olubereberu okutuma nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam okujja ko nga babaka abo bali nga bali emmere ngaffe tujikola ki ngaffe wetujirya era wa yamshuna fil aswaq bagenda nga ne mubuki mubutale nga bagenze kola yo ki mubutale kubako nebe bagulayo ntegereka eyimu ku bantu be bagula ku bantu bye bagula mu butale muli mwengoye ba muli mwe byambalwa ebyambalwa ebyo abantu bakola bikole abala ne babiranga babikola ki ne babiranga babigula obutale bwanja uleriyo obutale obutunda ensoro ngembuzi nente ntegereka ne bayo obutale obutunda amaliba nebayo obutale obutunde ebintu bye bakola mwengatto ne basobola okubeeranga bazikola ki nga bazambala ne bamalo zikola ne bazitwala era mu butale obuki obulala oba oyita ayita n'osanga engatto engatto ya mmeka ne bakulamuyira sente nsaliraako kakananga mukanyiza n'ogula engatto olwaliro gyokoze ki kali ne bannabbi ba Allah subhanahu wataala bagendanga mu butale naye ng'ekibatutte mu butale balina bye bagenza okugulayo eimu ku bantu bye bagula mu butale mulimu ebyambalwa ebyambalwa ebyo abantu be babikola era Imam al-Qurtubi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala nagamba ku aya eyo nti asul fi tanawal al-asbab wa talab al-ma'ash okubeeranga aya eyo eraga obukulu bw'okuteeka wensonga mukubeeranga twagala ofuna byetwagala oba ebitubeezaawo mu buwangaazi bwaffe kubeeranga tuwangala empangala nga nnungi betejaara nga tuyitira mu kubeeranga tusuubula n'ogenda n'ogula engatto nga baazikola n'ogula peya z'okkumi n'ozisuubula emitwalo 20 n'ojja naawe n'oziguza omulala emitwalo nga 30 n'ofunako amagoba ga mitwalo ng'emeka aya eno kyetulaga ntegereka era nga tugenda mu maaso aya era etulaga wasina wa ghairu dhalik etulaga nti mu busiraamu mubeeramu okukola ebintu okumanifakicaringa ebintu webibeera nga bikoleddwa era abikoze tabikolera bwereere wabula babimugulako nabo ne babyongerayo gye bakoze eki n'ebintu ebirala ebikolebwa mu buwangaazi bwaffe Allah naagamba ti waja'alna ba'dukum Allah subhanahu wa ta'ala naberanga afuula li ba'd fitnatan atasbirun okubeeranga yafuula wakati w'abantu n'abantu oba wakati waffe okubeeranga atufuula oba ng'aleetawo ebigezo tubeerenga tugumiikiriza wakati awo wakaana rabbuka basira falma'ana alfitna lilfaqir okubeeranga eri omwavu agumiikiriza omugagga oba omugagga ng'agumiikiriza okuwangaala n'omwavu n'omwavu ng'agumiikiriza okuwangaala n'omuki n'omugagga mu mbeera eyo naye ng'enjawulo ebiseera ebisinga obungi ejjawo wakati awo kubeeranga Allah ayina gw'ateredde baraka mu kintu kyakola kiyinza okubeeranga kya busuubuzi omuntu kyasuubula nga mwana wattu kifuna nnyo ntegereka nakola sente myaka nga 10 maaso olwaliro mumwe abakyasoma bujjako erenkya nga munno gwe watulanga naye mu kiraasi ayina emmotoka gwe togirina ntegereka ng'ayina ennyumba oba amakanga gwe tugakola ki obwo nno bwe buwangaazi naye nga Allah kwayisiriza kuba nti ayinako emirimu gyakola ki naye Allah subhanahu wa ta'ala kyayagalamu kubeera nga naawe ogumiikiriza n'osigala ku mulamwa ogw'okunoonya rizikiyo mu mbeera eya halaali nga tobbye bantu nga tokumpanyiza baki nga tokumpanyiza bantu
oberengo okola enkola ngabaka bawochi ba Allah subhanahu wa ta'ala giba wangalangamu wama arsalna qabilaka minal mursalin illa innahum la yakuluna at'ama wa yamshuna fil aswaq bali yange mmere era ne baberanga bagenda. Agenda maso ewa natuga musuratu al-mulk aya 15 natugamba huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dharura famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi okuberanga Allah subhanahu wa ta'ala ay suhula Allah yakole enseno yajitukolera najitugondeza lakum tamshi alaiha okuberanga jemuli jetuli tujitambulirako nga tukozesa ebigere byaffe oba marukuba oba nga tukozesa ebyebagalwa ntegereka minadawat wa ghayriha bitalabir rizq nga tugenda okunonya Allah subhanahu wa ta'ala beyatugabirira Allah enseno yajitugondeza kubera nga tutambula noyita ku lugudo noduka wotu seno weta nodamu no weta nodamu no Allah nawe omuntu okukola okubera nga akole motoka bantu bangi bava je bavudde ne bayingira ekibuga bavaayo nga bali nye motoka kati Allah owango obo bwe yatuteerawo kubera nga tunonya riziki za fubanga tunonya ebyokulya ki n'ebyokunywa byaffe n'ebyokwambala ki n'ebyokwambala byaffe kituyambeko okuwangala mu nsi nga tuyina ebyokulya obanga tuli bakkufu tufuna amaanyi okusinza owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Era mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lamma su'ila we yabuuzibwa ayul kasab atyab timulimu ki oba omuntu singa aba anoonya ebyenfuna byanfuna ki oba mbeera ki esinga obulungi qala amalu rajul okubeera nga omulimu gw'omuntu biyadihi nga akola nga akozesa muki mikono gye n'agamba nti wa kullu bay' mabrur noye nayenna abeera mu mbeera ey'okusuubula n'agula n'atunda naye ng'okutunda okwo kulungi tekuliimu kukumpanya mu hadithi eyo ebimu ku bye tujjamu faqaddama amal yad ombaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yabeeranga akulembeza emirimu gy'emikono ku busuubuzi ntegereka okulembeza emirimu gy'emikono ku busuubuzi kitegeeza nti omuntu akola ebintu ng'abikola bukozi nga si musuubuzi aba asinga obulungi ono asuubula ebbanga bonna bonna lye bamala nga tebakumpanya mu ngeri gye bakolamu ebiki kubanga ono asuubula agenda bijja wange ono tabikoze ntegereka mathalan singa oli abeera n'essomero ng'ali supplying engatto ng'oli ali wakati awo nga middleman ono alina factory ye ey'engatto n'alwala n'abakozi be ne balwala nga tebasobola kukola ono aba alina gy'agenda okujja engatto azireete ku ssomero olaba naye omulimu gwe wajja riziki ye ono Allah wayisirizza kwono okubeera nga wayimirira kati nabbi sallallahu alayhi wa sallam okubeera nga akulembeza omulimu ogw'omukono ku busuubuzi mwana wattu mwalimu ekyama era twali badde nga twettanira nnyo okuyiga emirimu egy'omukono nga mujo mulimu annajjaara okubeera nga tukola ebibajje wa haddada n'okubeera nga tuweesa oba nga twokya wa zarra'an n'okubeera nga tubeera abantu abasimba oba nga tulima ila ghayriha min attijaara n'ebintu ebirala byonna byonna ebiyinza okuvaamu ebisuubuzibwa oba ebiyinza okubeera nga abantu babyagala obanga mwana wattu birina akatale era waqala alayhi salatu wassalam era ombaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam
Nadugama nti ma akala ahad tu'aman afdal min an ya'kula min amali yadi wa kana nabiyullah Daud alayhi salatu wa salam ya'kul min amali yadi. Nadugama nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nti tewali mulimu gusinga bulungi nga kulya kasente nga kavudde mukono gwo gomaze kola kintu ne bakigulako ne nabbi wa Allah subhanahu wa ta'ala nabbi Dauda mwana watu yalyanga sente nga zivudde oba yalinga inache yakolanga oba yakolanga emirimu nga jiva mu mikono nga Allah subhanahu wa ta'ala watu gamba mu Qur'an tuallamnahu sana'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum. Allah subhanahu wa ta'ala nabbi we Dauda alayhi salatu wa salam yamuyigiriza okubeera nga akola engabo obanga akola ekintu ekitwa ekituinzo gamba nga shield okubeera nga nabbi Dauda ebimukubi yali akola mwalinga mu engabo lituhsinakum min ba'sikum okubeera nga zeyambisibwa okubeera nga beekuuma mu mbeera ez'entalo. So Allah subhanahu wa ta'ala kubera anga nabbi we Dauda alayhi salatu wa salam na iya ino omulimu gwe yakolanga ogwe mikono ate kiri kitya kunze nawe ntegereka okola emirimu gye mikono nga gya halali nkola mu nkola za babaka abo wishti wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ila Allah subhanahu wa ta'ala atunyumiza kun nabbi Nuhu alayhi salatu wa salam Natu gama nti wayasnau al-fulk. Allah subhanahu wa ta'ala gawadu gama kun nabbi Nuhu musuratu Hud. Nabbi Nuhu Allah ya mula gira okubeeranga akola eriato ngawe chigambi bwa ti yalibajja okumala emyaka 40 bane bagamba okumala emyaka 10 na ye chikulu ekirimu ti nabbi Nuhu alayhi salatu wa salam yabajja eriato olubereberye kigambibwa nti yali talina irimu eyo naye Allah n'agimuwa n'amuyigiriza okubajja n'abajja eryato eryagendamu abantu bonna bonna abaali abalongoofu oba abaamukola ki abaamukkiririzaamu kitegeeza nti n'okubajja gye gimu ku mirimu bannabbi ba Allah subhanahu wa ta'ala gye baakolanga ki gye baakolanga naawe singa ogukola oba n'osoma okubajja n'obeera mulambulukufu mu kubajja ojja kuba okoze omulimu omulungi era ojja kuba ng'ogasa abasiraamu n'obusiraamu n'ensi yonna okutwaliza ewamu era mu bannabbi b'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala abalala nabo baalinga ya'kulun min amali aidihim kana Nuhu alayhi salatu wassalam najjaran nabbi Nuhu yali mubazzi wa Adam Harratha ate nabbi Adam yali musajja mulimi wa Luqman ne Luqman yali musajjanga khayyata yali musajjanga mutunzi Luqman mwalimu muuliddeko Al-Hakim Allah gwe yawesula namba muki mu Qur'an kigambibwa nti yali musajja nga mutunzi waki nga mutunzi wangoye ne Allah yali amogerako mu Qur'ani yagamba ndi wala qadi ataina Luqmana al-hikma Allah ya Luqmani amachi amagezi naddala era yotutulira munti omuntu omutunzi eyatunga ekanzu gyoyambadde gyenyambadde eyadizayininga enkofira gyoyambadde gyenyambadde n'agiteeka ku kyalaani n'akisamba nevamu ng'ogyambadde abatayina magezi oyo kitegere tingafa abasiraamu tusaana okubeera nga tuvaamu muffe abatuyambako okubeera nga batukolera ebintu ng'ebyo nga batutungira engoye ntegereka naye mu buli mulembe wabaawo ababeerawo n'erimu eyo ne kituuka ekiseera ne bakaddiwa we bakaddiwa nze naawe abavubuka abaliwo olwaleero kitukakatako okuyiga erimu eyo twegase nayo era tugiyigirize n'abaana be tunaazaala eberenga esigalawo mu baki kubanga yewe n'abasigala mbajja sigala nga bambala nga basaala nga basinza ow'ekitiibwa ani Allah subhanahu
wataala okusinga okukodowalira irimu eyo. Era baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala Nabi Muhammad sallallahu alayhi sallam yatwewaza okubeera nga tusaba abantu ebyobugagga byabwe oba ssente nga tetwagala kukola, wabula oyagala kuyitiriza buyitiriza ssente nga toyagala kukola ki? Kukola n'ogamba bajja kumpa, nze bajja kumpa, nze bajja kumpa. Nabi sallallahu alayhi wa sallam yagamba man sa'ala an-nas takathuran fa innama yas'al jamran, omuntu asaba abantu ngaagala kukunganya bukunganya ssente nga talina kigendererwa, tayagala kukola, bamuyita ayige emirimu gye yali badde akola, ayige okutunga, ayige okukola engatto, ayige okubajjaga amanze, sijja kujjayo kukola ki? Abamu ayinza n'okugamba nze ndi seeka, saagala ebyo kubimanya, nze ekyange kya kusoma Qur'ani na kusoma hadithi zambaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Naye ate nga Qur'ani ne hadithi ze zitukubiriza okukola ki? Nga ne bannabbi ba Allah subhanahu wa ta'ala nabo Allah aboogerako nti baali bakozi ba miki? Ba mirimu, nga nabbi Dawuda alayhi salatu wassalam wa allamnahu sana'ata labusin lakum, Allah yamuyigiriza okubeera nga alina bye yalinga akola ki? Bye yalinga akola ng'akola engabo n'ebintu ebirala. Ntegereka nabbi Nuhu alayhi salatu wassalam kubeera nga Allah yamuwa irimu ey'okubajja n'abajja eryato ne litaasa, Allah n'ayisirawo kubeera nga abantu bonna bonna abalongoofu ku mulembe gwe bayingira mu lyato eryo. Nabbi wa Allah subhanahu wa ta'ala yali mubazi ne bannabbi ba Allah subhanahu wa ta'ala abalala abaalinga bakola emirimu emirungi oba emirimu egy'enjawulo nga gyalinga mirungi naye nga bagikola nga Allah ayisiza ku mikono gyabwe. So okubeera ng'osaba oba gwe ng'olina nniya nti nze nja kusoma eddiini naye nga saagala ate mwana wattu kukola, ky'oba okoze tekibeera kya muki? Tekibeera kya mu busiraamu okusabiriza abantu ssente zaabwe nga toyagala kubeera ng'okola. So singa wabeerawo obwetaavu, mwana wattu okkirizibwa okubeera ng'obuulirako abamu bwe baba basobodde okuyamba n'ofuna kapito, tandika okubeera ng'okola ki? Ng'olwaleero muli mu kusoma, abasinga obungi mummwe temukola. Ntegereka bazadde bammwe babateekamu ssente musome, naye muweeyo obudde musome, bye musoma mufube okulaba nga mubitegeera. Ekiseera kijja kutuuka nga tewali agenda bateekamu ssente, nga ggwe alina amaka, olina omukyala, olina n'abaana, beetaaga ebyokulya n'ebyokukola ki? Balwale, baagala okusoma n'okwambala. Kitegeeza nti mu by'osoma bino fuba okulaba nga bigenda kubeera bya mugaso eyo mu maaso gy'okola ki? Tosoma busomi nti kansome mpitemu. Ntegereka tikansome nkole ki? Wekiba kyetaagisa ng'omaze siniya 4 oba siniya 6 ogenda okuyiga omulimu nga gwa mikono, genda oguyige, genda oyige okutunga engoye. Kubanga abantu gye buva buva ne gye buli koma bagenda koma okwambala, wanji bagenda koma okwambala. Olowooza ekkanzu gy'oyambadde oluvannyuma lw'emyaka 10 enaaba ekyaliko? Enaabeerawo? Amasomero baabayizi abaana gyo oluvannyuma lw'emyaka 10 wano okusomerawo bagenda kuba bambala yunifoomu oba bagera kuba tebambala nga bajja bukunya? Kati kyetaagisaawo abanaabeera nga basoma erimu eyo basigale mu sisimu nga batunga yunifoomu zizaamaki? Naawe olwaleero w'omala siniya 4 siniya 6 n'ogenda n'osoma omulimu ogwo n'enniya ennungi, gujja kugasa ate ofunemu n'empeera maaso g'ekitiibwa ani? Allahu subhanahu wa ta'ala. Kubankikakasa nti nze naawe tuyinza okuba nga tulina bakadde baffe, bamaama baffe, bataata baffe ng'egimu ku mirimu gye bakola mulimu okubeera nga batunzi, nga batunga engoye ne batuweerayo akaki? Akasente. Kale oba olina maama wo oba kitaawo ng'alina omulimu gwonna gwonna gwakola nga gwa mikono, nkwegayiridde oba nkusaba nkulaamira mwekwateko nnyo irimu eyo, gikole ki? Ogimuggyeko kuba kijja tuuka ekiseera ng'ogyetaaga oba olyawo Allah naawe okuyisizaako okubeera nga ofuna ekyokulya. Allahu subhanahu wa ta'ala naruga mu suratu Nahl, wa inna lakum fil an'ami la'ibara,
Chinemu bisoro beyakolo omuli ente, omuli embuzi n'endiga, omuli engamiya n'ensolo endala, mulimu ebyokuyiga. Mulimu ebyokukola ki? Ebyokuyiga. Byetekeddwa okubeera nga tutunuulira ensolo ezo ne tufumiitiriza. Ti Allahu subhanahu wa ta'ala ensolo ezo ngeri Allah watugamba wala nti wal an'ama khalaqaha. Ti n'ensolo ezo Allahu subhanahu wa ta'ala ze yatonda. Lakum fiha dif'u wa manafi'u wa minha ta'kulun. Muzo mulimu okubeera nga mukolebwamu ebikooti oba bijaketi byetwambala ng'empewo ebadde nnyingi n'ogamba bampe kiki? Bampe ekikooti. Agamu ku makooti getwambala gabeera ga maliba nga munda mulimu ebyoya. Ntegereka n'okyambala n'okola ki? N'obuguma. Naye olowooza ekikooti ekyo kyava mu ggulu ne kijja. Waliwo abakikola ki? Waliwo abakikola. Kati okubeera nga naawe nga w'owulira ebbugumu eryo olwaleero oluvannyuma lw'emyaka kumi waliwo abajja okubanga enkuba wetonya bawulira ebbugumu era nga balwala. Muli mu baganda baffe Allah be yagezesa nabo okubeera nga balina obulwadde bwa asima tebaliimu, tembawulirangako oba endwadde endala ng'empewo wejja obanga ye obulamu bwe bwonna akasana kaaka tekaaka aba ataddeko ekiki? Aba ataddeko ekikooti. Naye ekikooti ekyo kikolebwa nga kiva mu maliba agava mu nsolo Allah ze yakola ki? Allah zagambye nti wala an'ama khalaqaha. Mu nsolo Allah ze yakola ki? Ze yatonda. Naye natugamba nti wa inna lakum fil an'ami la ibra. Mulimu ekyokuyiga. Ntegereka tuyige nti ensolo ezo nga w'olaba teriiyo mbuzi oba nte enkuba nga yali etonye ente ne bagyambaza ekikooti obanga akasana kakoze ki? Naye ffe Allah yatutonda mu ntonda ndala nti akasana we kabeeranga kangi twetaaga ekintu ekigendo tubika waggulu tubeerenga akasana tekatukola ki? Oba empewo weebeeranga nyingi twetaaga okwongerako bye tuba twambadde mu byo mulimu ebikooti nga biva ku nsolo Allah gye yabalansingayo n'agikola nga teyambala n'agikola directing eri n'ekintu kyagiradde ku muke. Kati naffe abantu ne tubeera nga twetaaga ebintu bye tulina okubeera nga tuteeka ku mibiri gyaffe nga mu byo mulimu ebikooti oba mulimu engoye eziyina ebyoya ebiggibwa ku nsolo wa minha ta'kulun. Ate mu byo oba mu bisolo mulimu mwana wattu era Allah yatuwa oba yatukkiriza okubeera nga mu byo mulimu bye tukola ki? Mulimu bye tulya ng'ente n'embuzi n'endiga n'ebisolo ebirala. Era Allah subhanahu wa ta'ala n'atugamba wala mu Qur'an ti wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Allah yatukolera amayumba gaffe nga tugakola nga tugajja mu mayinjo oba mu ttaka. Sakanan ne tutula ne tutebenkera ng'olwaliro tuli mu kizimbe. Naye we tukitunuulira ku ddyo ne ku kkono bakizimba emyaka giyinza okuba giyiseewo nga makumi ameka? Abiri oba ameka oba asatu. Abaakola ekizimbe ekyo abamu kuba Allah subhanahu wa ta'ala ayinza okuba nga yabajjulula bakadde baffe, tusaba Allah abasaasire. Naye olwaliro tutudde tutebenkedde, waliwo atatebenkedde? Waliwo atatebenkedde? Kitegeeza nti mu busiraamu era twetaaga mu baganda baffe abasoma okuzimba. Ntegereka oluvannyuma lw'emyaka nga makumi asatu buyinza otutuuka ekiseera kiyinza okujja ng'ekizimbe kino tekikyamala. Ffe twasomera wano edda nga biri ebizimbe tebyaliwo bye mulaba sayidi eri n'ebiri eri emabega w'omuziki tebyakola ki? Naye byatumalanga. Ne tusoma kiraasi erimu abaana ana, asatu, ataano, erimu abangi, erimu abaana nga nkaaga. Naye lwaleero classes entono ennyo eyinza okuba erimu abaana nga kikumi. Stream ki? Emu. Abasiraamu bakyazaala nga nammwe mugenda kukula muzaale. Abaana bammwe bayina gye bayina okusomera. Ng'agamu ku masomero ge muyinza okuleetamu abaana bammwe lyerino. Ntegereka. Mudda oluvannyuma lw'emyaka nga kkumi bino ebizimbe biyinza okuba nga tebikyamala obanga tebikyakola tebikyaliwo ku mulembe. Byetaaga okubeera nga imma byongerwako waggulu
Oba okujibwa obazimbe ebizimbe ebiki? Bani abalizimbe ebizimbe ebyo? Wanji? Irimu ayo mugenda jijja wa mulowooza. Mugenda kwebaka mujirote. Wanji? Mulowooza si yateeka okubeera nga mugisoma. Kati Allah kyatugamba, wechiba Allah subhanahu wa ta'ala nti wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Amayumba ge tutuulamu ne tutebenkera. Okubeera nga Allah subhanahu wa ta'ala yagatufuli okubeera nga tugatebenkereramu. Waja'ala lakum min jurudi al-an'ami buyutan. Era Allah naddira mu maliba agavudde ku nsolo okubeera nga nago tugakolamu amayumba obanga tugakolamu tents. Ani yali abaddeko ku mukolo nga kuliko tenti? Ntegereka gamba tenti eyo ebiseera ebisinga obunyi zibeera mu maliba. Ntegereka amaliba ago bakola maki? N'ogitulamu nga akasana kajja ne katakwokya n'owulira emiki n'owulira emirembe. Naye nga tenti eyo bakoze enkole era weebaako ekizibu ne bagiddaabiriza. Ntegereka ne bitugasa Allahu subhanahu wa ta'ala kyatugamba wallahu ja'alakum min buyutikum sakana wa ja'alakum min jurudi al-an'ami buyuta tastakhifunaha yawma du'anikum wa yawma iqamatikum. Okubeera nga tubikozesa ebisulwamu babe tuyinza okubeera nga tuwummuliramu mu bye tuwummuliramu mulimu ebintu by'amaliba agava ku nte. Ntegereka oyina abeera ne tenti ye nga tenti ya ddiba n'atambula olugendo nga luwanvu n'abaako ne watuuka n'azungulula tenti n'agifuwamu omukka n'ekola akayumba n'akola ki? Ne yeebaka. Ntegereka oba oliawo waaba nga akyali waka n'asula mu nnyumba waaba atambudde n'atambula n'akantu ng'asobola okukazinga n'agenda nako n'akasulamu naye ng'ebyo byonna byonna bakola biki? Bakola bikole ne weebaka era weebaka mu kyererezo omusota ne gukuluma oba weesudde mu ntata. Allah kye yatugaana. Ntegereka so owekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala n'agenda mu maaso n'atugamba nti yauma du'anikum wa yauma iqamatikum wa min aswafiha wa awbariha wa shi'ariha asasa wa mata'an ila hin. Okubeera nga muvaamu ebintu ne mukolebwamu ebijaketi ebyebyoya ne tubyambala ne mubeera nga mukolebwamu ebintu nga woolaba entebe ezewaka zolina mubeera mu sponge bwe kiri pamba oyo mubeera mu pamba oba mubeera mu ebintu bye basaze ku nte oba ku mbuzi ezirina ebyoya nga biki nga bingi ne bakola piro n'otuula mu ntebe nga ya sofa ekigere n'okiteeka eri nekya n'okiteeka eri ne weeyagala. Ntegereka n'ogamba bampe ekyokulya. Kati Allah subhanahu wa ta'ala bebe nabyo nabi tukolera wa matani ila hin. Nitwe yagala mwaka sera anga kashi. Akasera anga katono. Na yeri yo kwe yagala okwa dalo kwa mchi. Okwa mjana. Na ye chwe yagala munti yebintu yebyo nabyo na bako la bikole. Na ye nga biva munsoro Allah subhanahu wa ta'ala. Zia tutera wo nga tujako ebintu bingi nga mbyo mulimu amaliba. Getubera nga tukolamu ebintu omuli engatto n'ebintu omuli emisipi n'ebintu omuli ensawo byonna byonna bituyambako okubeera nga twewunda nabyo era ne bituyambako okubeera nga tuterekamu ebintu byaffe nga woolaba waleti ogiterekamu ID yo si bwe kiri n'okwata ensawo yo nga yaddiba. Ntegereka enkuba n'ekusanga mu kkubo ng'etonnya n'ogamba sijja kweggama kangende n'atera tuuka ewaka oyina ebitabo muki? Oyina ebitabo mu nsawo nayo okikakasa nti ebitabo tebigenda ttoba lwaki? Kubanga emabega eri yeddiba ensawo baagikola muki? Baagikola mu ddiba. Kati ekibuuzo kijja gye muli nti abaffe ng'abasiraamu tuyina obwetaavu oba ng'abavubuka abasiraamu tuyina obwetaavu obw'okusoma okukola engatto? Wanji? Wanji? Ekibuuzo ekirala ng'abasiraamu abavubuka bambula kalevu muyina obwetaavu oba mwali badde musaana okubeeramu bannammwe nga bamanyi
okole ebintu ebyamalibo omuli ensawo omuli emisipi wanji kakati wekiba bwekityo insha Allahu tabaraka wa ta'ala olunaku olwenkya tujja kubeeranga tugenda kwongerezaako ku musomo ogwo naye nga tetunnawunzika tugenda wunzika n'ebimu ku bigambo by'abatusooka abalongoofu nga boogera ku kunoonya risiki min aqwali salaf mu bigambo by'abatusooka abalongoofu ala kasab arrizq ebigambo by'abatusooka abalongoofu mu kubeera nga tunoonya ekyokulya obanga tuyingira mu byenfuna tufuneyo omugabo gwaffe Umar bin al-Khattab radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu yagamba timan kana lahu rizq fi shay falyalzimuhu omu muffe singa abeeranga man kana lahu rizq omu muffe singa abeera ng'ayina ekintu kyonna kyonna kyajjamu ekyokulya kye nga Allah w'ayisiza okubeera ng'abeerawo abeere ng'ekintu ekyo akyekwatako nnyo ntegereka abeere ng'ekintu ekyo akikola ki amakulu abeere ng'addiŋŋano kikola kati nange na nze naawe wobaako omulimu gwonna gwonna gw'olabye ku mirimu gye tukoonyeeko okubajja okukola engatto okukola ensawo okwokya ebyuma nga ggwe w'otunulatunula mu bwoti ng'olaba gufuna walibadde osala amagezi n'obaako engeri gy'oyinza okweggulirawo oba okubaako ekkubo ly'okwata oguyige ogukole ate era ogwekwateko oleme kubeera ng'obuukabuuka ntegereka olwaleero oyinza okusoma nga tugenda okusoma ku kukola engatto n'obaako ne w'ozituusa n'oziyiga nga tonnaba kubeera ng'ofuuka omukugu muzo n'ogamba akaŋŋendeko mu kubajja wiikisi bbiri naye n'otukayo ne weekuba ennyondo olugalo n'olukuba ne luzimba n'ogamba ha ate bino byokya kanzireyo mu ngatto naye n'okomawo ng'ate eriyo mashini nekuba olugalo nekuba olwala nelukonka ne lugwa eri ebbali n'ogamba n'ogenda mu holdingi amaaso ne gakuluma ntegereka kati Umaru kyatugamba nti omuntu yenna yenna alaba ekintu nga kiyinza okubeera ng'afunamu ekyokulya kye ekintu ekyo kyekwate kugumiikiriza kolaki oluvannyuma lw'ekiseera kijja fuuka nga kyangu oggyemu ekyokulya mu mbeera esinga okubeera nga nyangu era Salman al-Faris radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu atugamba nti ye ti inni la uhibbu an akala min kaddi yadi nti ye ayagala nnyo okubeera ng'alya kyalidde naye nga kivudde mu mikono gye nga kivudde mu ki oyo sahaba wa nabbi sallallahu nze naawe waliwo kufe asinga baswahaba bannabbi enkizo wanji kati omu ku baswahaba wabatugamba nti ye ayagala nnyo okufuna kyalya ng'akijje mu mulimu gwe yakoze n'emiki kati ate olonze naawe ntegereka era nga tugenda mu maaso Said bin al-Musayyib atugamba nti la khaira tewali bulungi buli mu muntu yenna yenna abeera mu mbeera ng'anoonya kyanoonya nga kyakulya naye ekyokulya ekyo kyanoonya nga kyayagala kubeera nga kitukuza ekyenyi kye oba ng'asigaza ensaaze oba ng'asigaza obwesigwa oba okubeera nga ayunga oluganda lwe
Amakulu nti temuli kalungi mukubera ngo mwana Adamu yenna yenna akole embeera yonna yonna endala okujjake enkola gye yali badde akolamu ng'anoonya ekyokulya okubeera ng'akuuma ensaze ekyenyi ky'omuntu gwe wali olabyeko ng'asaba ebiseera ebisinga obungi w'omulaba ku muzikiti guno n'omuzikiti omulala oba tokyamulabawo si bwe kiri bwe kiri nabwekyo era taba mwesigwa bwe kiri omuntu atakola nabwekyo omuntu oyo atakola era abatasobola kuyunga luganda ng'agamu ku makubo agayitwamu okubeera nga tuyunga oluganda naddala amangu ennyo kubeera nga tukozesa kwebyo Allah byatukoze eki byatuwadde muganda we omulwadde n'ogenda omulambula n'omuwaayo omutwalo oba emitwalo ebiri asanyuka n'omwongerezaako n'edduwa ntegereka naye n'ojja n'omukuba edduwa n'otambula n'ogenda n'okomawo n'enkera n'omukuba edduwa n'otambula n'okola ki n'ogenda ndowooza asanyuka nnyo okusinga oli amuleetedde akasente akasente aba yakajjeewa wangi kaakati nga tugenda mu maaso Umar radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu ku mulembe gwe abantu baayitirira okubeera nga bafuna ssente oba ebyobugagga olunaku lumu Umaru n'ayimirira n'abagamba nti ayuhannas abange mmwe abantu aslihu mubeere nga mulongoosa maa mubeere nga mulongoosa maishatikum mubeere nga mulongoosa ebyenfuna byammwe oba obulamu bwammwe mubeere nga mubulongoosa mutya n'okubeera nga mwettanira okufuna ki okufuna ssente fa inna fiiha salaahan lakum kubanga mukubeera nga obulamu bwammwe bulungi oba ebyenfuna byammwe birungi kijja bayamba okubeera mu bulamu nammwe nga bulungi nga muli abantu abalongoosa nga temusabiriza wasulata ligairikum n'okubeera nga kigenda bayamba okuyunga ab'enganda zammwe okuyunga mikwano gyammwe abamumwe muyinza okuba muyinayo ba anko bammwe naye nga buli woogendayo okuwummula akwatayo ekyetaano n'akikuwa anko oyo oyinza omwerabira naye ne wabaawo anko nga ye buli woogendayo akusibirira mwana wange soma nkukuutira okusoma soma nnyo ebirungi biri mu maaso anko oyo ndoza gw'osinga okwagala wangi naye olowooza oli akuwa ssente azijjawa tumulowooleze kirungi nti ayinza okuba nga mubazi ayinza okuba nga mutunzi ayinza okuba nga akola kyakola ki kati naawe enkya bujjako era ng'okuze obanga osajja kulidde ddala funya obuvunaanyizibwa abaana abato singa obasanga n'obawaayo ku buswiti na buki abaana abo bajja kwagala nnyo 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 lwaki kuba oyina ky'ovaamu naye ky'ovaamu tekivudde mu guru dayirekiti wabula kivudde mu ntuuyo zo z'okoze oba mu mirimu gyo gy'okola ki mu mirimu gyo gy'okola era omu ku balongoofu abatukulembera n'atugamba nti fi salaahi dduniya omu muffe singa oba okulongooka kw'ensi oba okulongooka kw'obulamu bwo obw'oku nsi bulongooka ddi idha saha almat'am singa ekyokulya kyo kirongooka walmashrab salaah lil akhira kikuyambako okubeera nga n'enkomerero yeekola ki singa ofuna omulimu gw'okola nga gwa halaali kyojjeemu nga kya halaali n'olya n'okiteeka mu lubutolo n'ofuna amaanyi n'osaala eswalayo Allah agenda gikkiriza era by'osabye Allah agenda bikola ki naye omuddu akumpanyizza n'akuba abantu obutayimbwa n'afuna ssente n'agenda emakka n'akola hijja Allah hijja yagikkiriza wangi nobba abantu n'obabbako amasimu gaabwe n'ogatunda n'ojjamu ssente n'osaddaka Allah abikkiriza wangi nobba
nofuna sene nogula mwengoye noyambala makanzu nga marunji naye ngoli mubi eswalazo sala Allah zaniriza kakati wobo yagala Allah alongose obulamu bwo oluvannyuma soko olongose wawojja ekyokulyakyo ngokola emirimu emirimu ejo nga mirungi tegiriimu buki emirimu ejo nga tegiriimu bukumpanya ne abula aliya naye atugamba nti idha shtarayta shay'an singo obo yagala okugula ekintu kyonna kyonna fashtaru min ajwadihi beera ng'ogula ekintu ekisinga okubeera nga kirungi ntegereka wobanga oyagala okugula ekintu kyonna kyonna n'ogenda ku mudaala okugula engatto fuba okulaba nga weetegerezaako engatto esinga okubeera nga nnungi naddala webanga teyambalwangamu omu ku balongoofu abaatukulembera akitukubiriza kikuviireko okubeera nga togenda kwejjusa ntegereka ebiseera ebisinga obungi buli woogula ekintu nga kikadde olugoye nga lukadde n'ogula akatambalako mu ngalo nga kakadde ayinza okuba nga omuchayina yasooka okukambala nga yafa covid naawe n'ojja n'okateeka ku nnyindo yo waaba yafa covid nga gyali olowooza gogera kufa ki olaba weesembereza obulwadde ntegereka n'oyambala oba n'osenyesa akaswaki nga kakadde n'okateeka mukamwa nga yasembayo kukasenyesa amannyo mukamwa Allah agenda omujjula nga temukyali agawuga bagagenda sigalamu kale we mbanga mugula ebintu byonna byonna ofubanga nnyo okulaba nga kyogenda okugula okyetegereza ate naddala ekintu nga kipya naye ekipya tugenda kifuna tutya nga tubikoze ntegereka muzaddewo n'ajja naawe wano ku ssomero muyingira mu staff room naawe gamba njanedda waliwo wano ku yunifoomu z'abaana abaaliwo okumala emyaka kumi emabega enkadde kadde ani ayinza okugamba nti maama taatangulire eyo ntobe n'emisomo naye buli omu agala kuyimirira bulambalamba bamupimeko bagitwalo omutunzi agende n'ebipimo bye oluvannyuma bamuddize eki bamuddize yunifoomu ye kale omu ku balongoofu atukubiriza okubeera nga tugula ebintu nga birungi ate ebintu nga bipya era omu ku balongoofu abalala Abu Wa'il atugamba nti dirham min attijara ahabu ilayya min asharat min ataya kyokubeera nga afuna ennusu emu afuna mathala nusu kikumi ng'akijje mu kusuubula ayina byasuubudde n'abitunda akyagala nnyo okusinga oli afunye nusu kumi afunye nusu lukumi naye mwana wattu nga bamuwadde luwe ntegereka omu ku balongoofu abaatukulembera y'okubeera mu nsawo ye ng'ayinamu nusu mmeka nusu emu oba nusu kikumi twale ekyokulabirako yakyagalanga nnyo okusinga nga mu nsawo ye ayinamu nusu lukumi nga bamuwadde luki balaba abalongoofu abaatukulembera n'okubeera nga banoonyaki banoonya risiki n'okukubiriza n'otwagazisa nabo okweyagazisa okubeera nga bafuna ki so sigamba nti kantuule butuuzi bajja kumpa nze ndi seeka ndi muwalimu n'ebintu ebifaananako ng'ebyo nga yebaggulawo emisomo egy'okubayigiriza okukola emirimu egy'omu mikono ogamba nze bye nnina eby'eddiini oba Qur'aani ne hadithi bimmalira ate ng'abalongoofu abaatukulembera baakubirizanga nnyo bannaabwe okubeera nga mwana wattu babaako ne we bajja ebyokulya n'ebyokunywa Ubayd bin Junad yagamba mikwano gye oba bakwano be beyasomanga nabo li ashabi l hadith beyasomanga nabo ebigambo bya nabbi sallallahu alayhi wasallam hadith za nabbi Muhammad yabagamba ki yambagi lirajul an ya'rifa kigwana
Buli musajja yenna yenna okubeera nga amanya min aina matu'amahu, okubeera nga amanya wajajja ebyokulya bye, wa malbasahu wa maskanahu, wajajja ebyokulya bye, wajajja byayambala, na wa jagenda okubeera nga asula, wakadha wakadha, nebirala nebirala, nga wajabijja amakulu nga aina gyakola, nafuna sente, nagenda mukatale, wagenda mukatale nagulayo emmere najirya, nagulayo engoye nazambala, nafuna sente nagula materials nazimba nyumba najisulamu. Ntegereka wakadha wakadha, nebirala byoyinza okubeera ng'oyongerako, nagule engatto, nagule sawa, nagule simu, nagule ekidduka n'ebintu ebirala. Thumma yatulub al-ilm, oluvanyuma nabeera ng'anoonya okumanya. Ng'anoonya ki? Ng'anoonya ki? Kikyasoose nakyo kunoonya wajja agenda okujja ebyokulya n'ebyokola ki? N'ebyokunywa. Ntegereka akuutira banna abaali bali mu irimu y'okubeera nga banoonya oba nga bamanya ebigambya Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nti yabaagazisanga nyabagamba nti kikwana omu mufu okubeera ng'asooka n'alaba wajja ebyokulya n'ebyokunywa n'ebyokwambala ne wagenda okusula, then oluvannyuma n'abeera nga atebenkera anoonya irimu ejjamunyumira ejjamunyumira. Naye ebbanga ly'omala nga tolina kyakulya na kyakunywa, ebiseera ebisinga obungi ojja kubeera nga okaluubirizibwa obuwangaazi bwo bonna, kuba ojja kube ng'oguddewo omulyango ogw'okusaba ate ogutali mwangu gwa kubeera ng'omuntu yenna yenna aba aguguddewo aguggalawo. Ensonga endala era omu ku balongoofu abaatukulembera yagamba nti okubeera ng'alaba omuntu yenna yenna ng'amutunuulira amulaba, tatulub maisha, tatulub maishaka, ng'onoonya ebyokulya oba ng'oli mu kkola, ahabu ilayya min an araaka fi zaawiyatil masjid, okubeera ng'akulaba ng'otudde mu kimu ku bisenge oba ng'otudde mu muzikiti, otudde awo tolina kyakkola. Yagamba nti okulaba ng'oli wabweru wa muzikiti olinako ky'okola ky'oggyamu ssente ezo kimusingira okubeera ng'akulaba ng'otudde mu ki? Muzikiti. N'otuuka n'ekiseera ne weebaka, bakuzuukusa buki? Eswala etuuse n'omala okusaala n'oddawo, ne bakuzuukusa eswala endala n'omala okusaala n'okola ki? Omusiraamu si bw'atyo bw'awangaala. Bannabbi ba Allahu subhanahu wa ta'ala baalinga bagenda mu butale baakimangayo ki? Bagenza okusuubula, ntegereka, bagenza okutunda, ntegereka. Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga tannaba kubeera ng'afuna obubaka ayina gye yagenda ng'ekimuntu te kugenda kukola ki? Kugenda kukola ki? Kugenda kusuubula, ate nze naawe, ntegereka. So nga tugenda mu maaso era Ibn Mas'ud atugamba oba yagamba nti inni la akrahu an ara rajul, yatamwa okulaba omusajja oba okulaba omuntu farighan, ng'ali awo talina mulamwa, la fi amri dunyahu wala fi akhiratihi, nga tali ku bulamu bwa nsi takwira na bulamu bwa luvannyuma, wabula ali awo nasanga gwasanze. Mathalan, muyinza okubeera nga muli mu holiday nova ewaka n'ogenda gy'ogenze, togenda kusomera okusoma aye tolina gy'ogenze nti ogenda kukola, ntegereka. N'osanga mukwano gw'olagawa ŋŋenda kibuye ha tugende, muba mutuuka mu ndeeba nti nedda ate eyo nedda kati tukyuse tugende emakindye tugende eno paka obudde bungera n'odda luddawa.
Byosigaza mu mutwe boli abyogenda okunyima no twatambudde twasanze wali accident twabada ishuita wali aboda nebekona omune bamubaka akasimu zembozi zoli mukolachi oli miyaka je jobuvubuko oli mukujonona so kuchalewa mwe wayinzo okubera wo musajja ayo chebyuma omusajja omubazi osobologena noyogera naye bulungi mu holiday weeks ebiriye satu nozikozesa okubera ngo igayiri mweyo okikakasa muda tegenda kugasa naye oluvanyuma lw'emyaka kumi nga giyiseewo emboozi gye walaba ku kkubo ng'ogenda gy'ogenda ne mutuuka ekibuye ne muvaawo ne mugenda enajja nankumbi ne muvaawo ne muyitira eyo ne mukomawo woli ginyumiza abaana bo nga bagamba enjala etuluma bagenda gamba taata ayina amagezi wangi ate woli bateera ssente ku mmeeza ngova kolo otunze ekibajje kyo otunze engatto yo otunze olugoye yo bajja gamba taata ayinaki era bajja mulabawo nti daddalo yeki kubanga musajja mukozi naye okukola togenda kuyiga we bakola ng'otuuse emyaka makumi ameka ana nedda oyina okuyiga we bakola ng'okyali muki ng'okyali muvubuka era baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala nga tuwumba wumba omusomo gwaffe ogw'olwaleero okubeera nga ne baswahaba b'oweekitiibwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mwana wattu ekyewuunyisa mu bo mwalinga mu baswahaba bannabbi alayhi salatu wassalam abaalinga oba abaakolanga emirimu omwali okusuubula ku nnyanja nga bagenda ku nnyanja ne basuubula oba ne babaako bizinensi ze bakola ki ze bakolera ku nnyanja naye bwe baba nga baali baswahaba bannabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ate kiri kitya kunze naawe then ekirala ekisembayo Umar radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu muyimu ku bigambo bye yagamba kyomu mufe oba omuntu yenna yenna la taq'ud ahadukum omu mufe omu mumwe tabangako watudde nabeerawo bubeezi an talabi rizq mukubeera nga anoonya ekyokulya ng'agamba nti yaqulu allahumma ruzuquni nabeeranga agamba Allah ngabirira nabeeranga agamba Allah ngabirira kubanga tukimanye tewekiba Allahu subhanahu wa ta'ala oba anna sama egulyo wekiba Allahu subhanahu wa ta'ala la tumtir teritonyesa oba eggulu oba ensi yonna yonna tevaamu ng'enkuba etonye ku kyalo fulani dhahaba wala fidda temuvaamu zaabu wadde temuvaamu silver oba gold naki ne silver oba temuvaamu sente ntegereka so kubeeranga nze naawe tetusaba busabi Allah nti tuwe sente tuwe ebyokulya n'ebyokola ki wabula tutekeddwa okubeeranga tuteekawo amakubo mwe tuyita okufuna ebyokulya n'okubeeranga tufuna ebyokunywa era nga baswahaba b'oweekitiibwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kanu yutajiruna fi bahri rum balinga basubula kumwalo babalinga basubula mu kifo ekimanyiddwanga ocean emanyiddwanga rum obe ya roma nga bagendayo ngekiba tuteekubeera nga bakola ki basubula ntegereka ngekiba tuteegera kola ki minhum Talha bin Ubaidullah muri musahaba wa nabi sallallahu alaihi wasallam aitwa Talha mutabani wa Ubaidullah wa Sa'id bin Zubair ne Sa'id mutabani wani abo nanno bali bavubukanga mmwe bashekhe te baba konye kelye mabega naye bafisangawo kadde kutula ku nabi sallallahu alaihi wasallam musomako ne bagenda ne basubula bye bakoze eki bye basubudde
oluvanyuma ne bakomawo ne bafuna irimu okuva ku Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne bigambe ebirala bingi byetwali badde tutunulako naye olwakadde tujja kubeera nga tukomaawo saba wekiba Allahu subhanahu wa ta'ala bitwejjukanyiza ebirungi mu byo Allah agonze emitima gyaffe tubeere nga tubikolerako nga bitugasa obulamu bwaffe ebisobye wakati awo tusaba Allah atusonyiwe eyo nga tuvuddeyo tugenda kumaliza insha Allahu tabaraka wa ta'ala mbabuze oba mumbuze wangi mbabuze ibuzo nga bimeka bibiri eno bibiri ruddawa bibiri eno mu busiramu oba abasiramu twetaagamu muffe abakozi abemirimu egy'omu mikono nga basiramu bannaffe tubeetaaga wangi okukola engatto mulimu gwa mu busiramu oba si gwa mu busiramu okukola engatto n'ozikola ng'ozikoze bulungi abantu babagenda zigula ziba zigenda kudibako abantu beetaavu okubeera nga bambala engatto oba tebalina bwetaavu kwambala ngatto abawala abakyala waliwo obwetaavu mummwe okubeera nga nammwe musoma ne muyiga bwe bakolamu engatto wangi nammwe muzambala wangi kati insha Allahu tabaraka wa ta'ala naku lwenkya bashekhe babiri bagenda kusookawo okuva ku saawa 3 paka saawa 5 shekhe oshi om okuva ku saawa 5 paka saawa 7 shekhe omuchi okuva ku saawa 8 paka saawa 10 deya letu somere dala nga tubiyingidde mu nde byokola ki ebyokola engatto bonna bashekhe abanaaberawo naku lwenkya basajja bayivu era bakugu tujja kukomaawo insha Allahu tabaraka wa ta'ala subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.